Allah quiere que lo pone a volar, vea que amante, guama, anda, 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 anda.
obatira emirimu emirala nti omusajja ne bwagera kukya nankyakola njakolereyo n'afunayo 15 n'akulakakawunu nenyeba n'atwalayo waka awamuti okuba nti emmere gyatutte eyinza okuba nga si ezinga obulungi ekyo kyokka amasobola okumujjana amasezerakola kumujjana kuba obuluki buli mugwe gwategeera okukola so kukya bwabaira kukoze Before we go, tell me your priority.